Kopo ne bwoba tolina mata osobola okwongeramu otuzzi tutini. Engano yaffe tugyetaaga nga enanuka. Tetwagala ngano ekutte ennyo. Nina okuba ng'enaanuka bulungi, then ono tukole bubool. Size entonotono. Checkinga buto waffe oba amaze okukyamuka, abuteekemu amandazi. Buto nze mucheckinga na kati kasitula nga buba buzibuze, aba amaze okukyamuka onooteekamu amandazi. Bugateekamu nga tannakyamuka bulungi ganywa buto. Kakati wano tulina okumekinga sure nti omuliro guli medium, si mutono. Bwe gubeera omutono ennyo amandazi gaffe gaba gajja kunywa buto. Bwe gubeera omungi ennyo gaba gajja kukaluba. Kati guba gulina kuba medium amandazi gaffe gabeere malungi nnyo.